Oku Rwanda kwe FDC okwabadde nambori kwa tanzi kusa mnane zimisena ngade bafuganya kufibisato ulike chyo mwandisi wabu kuzi nakasimo amyoko mwanika ne president wa chibina chino kufibisato yabade bafuganya nisibu wake chivu president obwe chibina kukwabade mbida nye manyu wakati wa Patrick Oboya Muriati ne jino Mugisha Monto. Muriati akalula kusude kusawe mne chitundu Mugisha Monto nakaluna kusawa sato ezechiro Dr. Kizabesi biyamaze kusula akaluna yuza yuza bonna ademuluka natekiza nikano wekali akabuni naka demokrasia nuluwecho uliomie na yesi ndiyo njaga na kumuyoza yoza nukumweba zo kwewayo kukuweleza murutaru wetulimu kati uwoku nunura uguanga liafe. Okuruna wakumekezi duwa kusawa tani zechiro Orodani mga lwa kulibi okuruna MFDC na langi didam. By the part of constitution I hereby declare honorable the Patrick Kamuli Atoko the new Patrick President of the Mwemba abibu ya wangu dechifucho mwandisi wabu kuzinaka simo Olomujicho France ya kutecho mnyuka umanika Ate Patrick Oboya na wangu luwase nkagalewe chibina Nobulu kaga na mkamate Mugisha Monto Nafu Nobulu binanka kaga mbu sato. Mbana chibina atani kidoku jaganya Ulambuli yati yoku wangula Ladies and gentlemen, thank you very much for entrusting me with the responsibility of running your party. I am going to be around for 3 years in line with my promise to you that the victory that you have given to me is not my victory. We are all winners in this. It is the FDC that won tonight. Mugisha Monto yakulisizo boyo kuwangula akalulu kano namukutira kunywerera ku nsonga ezimulondeseza. But if you lose those values that we believe in, you will lose the party. No party will survive unless it has those values embedded within it. Akutidde omukulembeze omujja okubeera omunywevu kubanga ente bya pulezidenti w'ekibiina Ssenyango. Asebi yapuganyize nabo nga bojja okulaganira abuna bona okugatta ekibiina kino n'akutira n'abaka palamenti akulembeddwamu akulira oluvu gavumenti mu palamenti winikiriza okumukkirizamu kubanga ye pulezidenti w'ekibiina omulonde. Kyokka abadde okusika omuguwa ku by'okumulayiza amatumi budde okutusamu n'amateeka Dan Mwonge bwe yalungamiza nalayizibwa. I, Patrick Oboya Muriati, do solemnly swear that I will faithfully execute the office of President of the Forum for Democratic Change. Ulubaba nachibina bayogedde kalulu kwabadde ne winikiza yategeeza nti wadde omuntu wawanguddwa naye obuwangusa Muriati bwatuuseko wabannakibiina bonna. Kikulu kiri nti bana FDC tubadde tunoonya omukulembeze w'ekibiina kati abadde ligesa babadde wano olwaleero basazeemu nti bakome Muriati Oboya nkapate president. Wabula bannakibiina mbagufudde mugano okulonda ensenene zaagudde mu kisaawe mu kiro. Namba Tadeo, Adrian Bali wanikini anesichaze. Iwakusa kide guli nukulabu kede TV.